nga nkyazza mukadde wange Tamale Mirundi mutabani wa Yowaana ne Mmole ba Mirundi eri ewaffe Kalagala nayitangawo nga nvuga akagaali nga nkwata nga ngende eyo munda kale no omukulu Tamale Mirundi gwe tukyaziona naye nga byonna mu byonna tusooka okubakulisa ekomawo ndowooza omwana ajja kitereza eri byonna mu byonna twagala okubakulisa omwaka 2020 2020 tekubadde mwangu 2020 gubadde mwaka muzibu 2020 gututwalidde mikwano gyaffe gututwalidde baganda baffe gututwalidde bakyala baffe gututwalidde nayogera kitayogera ki ne twegayira Katonda nti nno 2021 guleme okubeera ng'ogwo omwaka ogwe tuyiseemu 2020 buli muntu yenna gumuyisiza bubi abantu baffe bakubiddwa amasasi ne bafa abalala batomeddwa zimmotoka ne babatta mu ngeri y'ekivandulo kale nno twegayira Katonda nti nno n'okulonda kuno nga kugenda mu maaso tuwe ekisa tukuyite mu bulungi tuleme kufiirwa bulamu bwaffe ng'ate byatwala gavumenti eno eri mu buyinza mu nsiko ate nga byebalwanirira byebigenda mu maaso mukulu Tamale Mirundi olwala agenda kutunnyonnyola bingi nnyo okuli n'ekya mukulu Bobi Wine lwaki bamutiika mu helicopter okumujja ekalangala ate bamutiika ewakewuwe ebyo dda mukulu Tamale Mirundi byagenda okutunnyonnyola olunaku olwaleero kyenkwebazaako omwaka gumukaaba mu guyiseemu ekyokubiri akalulu tekakukubye nga balala ekikulu nabagamba ekintu nti waliwo omusajja yawandiika ekatabo mwana mubaana bange sabimu wa literature lwaki simulabiemu osanga bo ate bo bakutte kintu kirala kati omusajja bamuyita Alechi Amadi Alechi Amadi yawandiika akatabo The Great Ponds bw'okatunulira today yali awandiika ku siriimu ono atuluma kati ebidiba kabe village tribe bbiri zalwanira ebidiba kakati ebidiba ebyo nebijja bigwamu obulwadde ebyenyanja byamu nebitta abeenu nga beenu n'abeenu bafu kakati Alechi Amadi n'akugamba nti abataka b'ekyalo eno baatula ne bagamba bali be batuloze twabattira abantu baabwe nga tulwanira ebidiba ne batereka delegation bagende bateegule tukuyita kuteegula okuteegula okwegayirira omutega nti okwetonda kakati mumugusasula nga bano balowooza nti bajja kutujoga badduke tikiriyo yulube atanapulibetayo kakati bwe batuuka eri balonda delegation ey'abataka bagende ku kyalo ekiddako begayirire baba bagenda ew'omwami Kingi Weri bagenda okutuna mu lujja nga namwo mulimu kabbuli empya gye bava okuziikamu omuntu ne baga nti abaana nga nabo bafanga ffe bano bwe tuzza okuteegula nabo bafanga ki ngaffe bwe tufa tie ne batuuka ewa Kabaka Weri n'abaga naffe mutujje mu kkubo naffe tubadde tujja kuteegula wamu ekitegeeza oba si mmwe mutuloga nga naffe si tubaloga tutunule mu ngege eziri mu bidiba Alechi Amadi yawandiika akatabo The Great Ponds bagenda okukebera mu ngege nga mwe muli era mwana nga obutabo obwo singa obusoma today with a sober mind obutabo obwo twabusomanga kuyita literature naye bwobusoma kati mu free time with an open mind obutabo bwakutega abasajja bawandikanga ku lyo things bukulaga ebintu embeera kakati mumukaaba covid obanga covid mungi nnyo wano ewamafuguli yeyaganira ddala attabaki attabaki covid tetuganye waali naye ekizibu nze kyesimanyi ewamafugulize siwulyangayo anti jengo Kenya attaba medics naye covid wa Uganda mugasa munamala okugamba nti Katonda nga bwayagadde nti sibikkiriza tewayinza kubaawo covid nga yeetolera ku kitebe ky'enaalimu kyokka buli ewenaalimu office Museveni mwe yali agenda okuyisa ssente
bagigala nga balwadde. I'm not saying that COVID is not there, but the mafia uses kubanga first of all gwe oludevelopinga symptoms oba mbagamba ate byejogere tubiri investigating Kabushenga yakwata omwana mu New Vision ng'omwana oyo mulwadde wa asima bamumanyi n'amusindika okukavalinga omukolo gwa president nga atongoza obugali bwa Eurobicycle. The following day ne bagamba New Vision eragidde bakebere COVID baasuula ono gwe yatuma kiri ekitebe ne bakiggala because the money was going to go through secretariat. Anti gwe be bakukebera era tebakudikiralinga oba olina era be bakutweka mu intensive care unit ng'otwala yaani. Kakati nze n'ekibuzo kyembuuza mukulu Tamale. Bobi Wine enaku zino bamuli bubi. Ekyo tugenda kiddako kakati ekyo kitegedde. Nkitegedde. Nti nabagamba nti waliwo COVID omwirima gutwalengo. Owekimpatiira. Nze I ask a question is oba I am misunderstood or not, but because for me my track record is clear. Oyinza okuneepangirako nekuba akatambi neweewuunya nga nakasirikira dda provoking into battle. Kakati tegamba sikugamba nti COVID taliyo. Gyali. COVID gyali. Naye waliwo ayinza n'okufa nga talina COVID. Ne bamutuma COVID. Nga bo kakati tenafiiridde omwana walabe ngendayo. Bo luli we baali babayoolera nga baga nti ab'omu leediyo bonna abakola mu leediyo mubakebere they were looking targeting me. Tiyabadde nabo naye bamuyoole. Nti naawe olina. Nenkola kiriniki ewange. Kwanza nti naffe tulina. Kati kati bakwata ggwe tiolina naye nga mulimbi wa bulimba. Gwate gwe bakebera n'amasanda ga ffene nga mapapali nga mulimu COVID. Nagenda ne mbategeera nga bategese President Museveni alina ssente zagenda okuyiseewo omuntu mu State House ne bagaa nti mugambe bamukebere ne mukubira essimu geeti edokita ewo bajja dokita bamusangawo ng'amukwese naga tukebere naye nga lyo ssente zigenda okuyitirayo. So therefore I don't rule out the COVID is there. Naye tulina omwirima gutwalengo abaganda bakugamba a leopard moves in darkness. Tetambula misana. Nze why I avoid ebintu ebyo nti kakati egundi twafiirwa muwala waffe azalibwa n'onosereko ne bagamba nensereko oyo mwana wa mwannyinaze nosereko ali mu kikugu mwana wa mwannyinaze I didn't attend the burial. Kubanga bajja kwekwasa. Bajjaga nti ono akulinaana bwati owaabwe gwe bateze n'akusiiga ekirwadde. Red paper neekuba akafaananyi bwe kati naawe wabadde proximity siziika lwa nsonga eyo ye mbamanyi ajja kukulinaana olabengo omutunulire engo eyo omanyi nti engo naye emanyi nti mujagalako ddeba lyayo. Engo bweba egenda okufa oba egudde mu kyuma engo emanyi okuluma okugulu nedda ku bbali. Kino ekyuma ekikwata engo emanyi okuluma nekijjamu yeeruma ekigere n'ekijjamu nebwama nerabaza okutegulula omutego naye emanyi okwefuuyira omusaayi gwayo gwonna eddiba ne lifa. How can a leopard know that you are looking for a leopard skin? Yakijjawa bwongo akyenkubuulira nti Katonda alina ebintu amagezi ge yatonda netugyesigaliza nti oyinza okusanga ekiyibulo ky'omusota ekikutegeeza omusota gwalimu negukaddiiramu ate gwe noyiddukamu ennyumba guseka na busesi gabeena embwa kati edduka ki sibadde ewuwano ebbanga lyonna mu biseera ebisinga obungi mu nyumba buli lwolwotanga omusota guba gwemweguli. Snakes sleep with people. Lwolwotanga omusota ekiro nga gukuyitako oba gukolaki because the brain of a person remains working guba gugulabo kubanga ogwa omusota tutiisa mu nyumba nga emisona tugiroota gw'omusota kasita osirika bwoti gukuyitako because it is blind tegulaba gutambula kuweevuzi. Era omusajja mu magye ga Kenya manyi abakenya balungi ennyo bannamawulire b'e Kenya boogerera amagye gaabwe bakuba omusajja w'e Kenya yagaa nti yali mundaaki
esotedde ne Somalia nerijja nalyo linoonya kabugumu nkuba etonyi neridda ku kabuuti ye neryesinga omusajja gati nazibiriza buzibizi. Why? Making a noise is not allowed in the camp, especially at night. Shooting it, I just closed my eyes and in the morning it uncoiled itself and left. Omusajja ogunaakutema guwulira mita 4 nekukwetegekera era ekyobulaba omuganda akugamba nti owekalungu wuuyo mwena nemwerinnya Kagere waayo the science is omusajja buli oguwulira atambula ku kibuto kyagwo gutabula obusagwa. So if you step on your step ne mutakola steps it works out. Tegutabula busagwa kuba teguwulira movement yonna. These Africans baasula n'ebisolo bino tegwe nze ne miso yange naye omuganda miso ye kusula na nkoko da bisolo mu nnyumba ekintu kyonna ekiyise ebweru enkoko omanyi bali yakoze eki ayitawo ez'embuzi zikuba matu ente zifuuwa ngulu waliwo ayita. That's your intelligence. That's why the Baganda used to sleep. Africans slept with the animals. Kakati mmwe ekibakola obubi abantu ba bulijjo you don't raise questions. Nga mufaanana ng'abasajja bali abagenda bateegule bali nga nabali bategeka kuteegula eno. It helped them to find out nti ebidiba bye byalimu ekizibu. Ne bafuna solution. Nti ebidiba biri polluted the great ponds by Alecha Amati. Kati butuli omwana oyo abadde ayimba radio. Yes. Radio nagamba baleera timuzibe. Radio bwe yafa mysteriously yagenda kulambula nnyumba ye. Yes. Batuukayo ne bagenda mu bbaala Entebbe. Ne batandika okunywamu. Oli eyamukuba omutwe ku hard place enkokoto ekitegeeza yalabawo dda walina omukuba. What happened? Omutwe gwayita. Ati nkubuulira bajja ne bajja n'engoye ze bazirogereko engoye zimu yayimbiranga baazitwala tebakwata ningamba muganda we mbakukubira ebigo 9 njogera omuzimu gubakuba ebigo 9 tebadda nti balokole abatwala engoye z'ebituyo omwana baazitwala abantu nga balogo. They came to me. Naye abantu bano babulwa kibatya nnyo okutta temugamba yoyomye mulaba eyo tutingo bwe bakuba ebigo 9 ku stage n'engoye azikomye. Waliwo omuntu omuyambuuza nti nno naye 3,000 ze wabasaba zisobola okuluga omuntu ezimutta. Ezivumula ze nnyingi eziroga ntono. Ezivumula ze zibe nnyingi. Kulimbangako nti waliwo omusawo Muganda atwala miliyoni oyo mufere. Eryo kiriba ddogo. Omulogo taba mukozi wa ssente. Omulogo yenyumirira ku kubaalo ze ne basse. Waliwo omusajja abanga ayina ekitambo. Waliwo omusajja omuli w'abafu oba omukazi omuli w'abafu ye ateekako birango n'alya emmere. Kumanya wawe appetite eri. Kakati mmwe nze kyenva mbasekerera failure to examine is it ebidiba or is it witchcraft? That's where you fail to understand. Yesu toyogedde nti bamuzaata bonna. Kakati nkugamba muzaata yafa Kaliisa n'afa akasajja kabukedde ne kalemera ku muzaata until lwe baatubulya nti ab'ekiwuli bafunye emmotoka nti nabo ab'ekiwuli Museveni yabawadde emmotoka. Kakati if I'm going to investigate nsobola okukolesa trouble nankuti akasajja kabukedde bali kwogeza naye ddala kiki ekibadde kitta abasajja abo abasiraamu. Anti tekubuulira ti you question ebidiba bye birimu obutwa oba kiki. You people you don't question. Nti tukita chronological event immediately Muzata died. Before Muzata died, Bokedde was reporting a fierce battle between Muzata and his wife, as they usually do. Bokedde ekulaga olumba olwassa omukazi wavudde ku musajja era n'akulaga
tikasibuukira banne bagagga banne banyiivu nnyo olwokubanga omulambo gwakasibuukira gwagenze ku pickup bokeddeyo omu naakulaga ti ate emmotoka yalinnye kasibuukira kati amuteteme gulinnyiseeko mmotoka gusesebbuka bwonna negugwawo byombi akasajja wako byombi bituufu kyova labalala akalamudde bulungi akalamuziza bukambwe kekwezi kakati ffe tubitegeera teswaya mu dangerous nababuuza nti how come ti omuntu yenna afudde omusajja bwafa kasibuukira mukazi we yakwatibwa nsenga bwafa kakazi kakato ke kakwatibwa my wife has killed me ani yaliyo wamawuli ekyeyaliyo ati nsenga bamusanga akyali mwakasa kyenkubuulira omukazi namuteeka mu mmotoka nakugaa nti walina keesi musajja yawandika yali mu ngabo bawaabira omukazi yawandika for defamation omukazi yatta bbaawe bwamutta yamuleetya abatemu makindi namuvuga namutuusa ensambya namunyenyako nga mulamu nava ensambya namutuusa enamirembe nga mulamu navuga emmotoka yafiira ku ddwaliro egende erubaga at that time special side yali side bwayambalanga bumala kibwayiro obusajja bwabulabako obwa side obuyina endali buti babuli kulutinga nganga bwonna side nga toyinza giwona aklo my daughter akulunfu ewunya side yafa dda okuva ku bwa lance you had to investigate your case okuva ku bwa kopolo okutuuka ku bwa sergeant you had to investigate your case successful ate nga bazikola bulungi nnyo bajjana nnyo emisango batunda mitundi emisango batunda ate kizibu ate buli omu ayagala kuvuga motoka buli omu ayagala kawundo tekakati kibe kisigalidde ku ffe eyo sawuli yaako era bakyanoonyereza misango bano nkugamba nti gundi ono dokita Kiyenje yajja nasa yalimba mukazi we nti ngezi nzitemu Australia batuuka mukuba nakumumulidde mu nyumba omukazi najja n'omusajja we ne basula nga badigidde ekiro kyonna nga kingi mwali munda ali munju in the morning baba banywa kyayi kingi n'afuluma n'emmundu why didn't he kill his wife kyekyamusa mukyala we kwolwo teyamutta yali yagala tukonfa bwe bakwata eyatta Robina batuga nti abadde wa local defense era basajja bazze babuuza laptop bajjemu information bali bagala information kakati tunulira two things ene bijja kujja mu maaso olaba baddukanga naye tebijja kujja mu biseera bino nga gavumenti ekyaliko ku gavumenti I always urge with my brother my brother alinga gwa nemugaa nti bagambanga nti Museveni oba gyali ayingiriza yayingira abalanga Yesu bamulaba so whenever society goes tufuna kyetuyita political gain abantu bwe babulya okukola omukazi bwabula emmere gyafumba addayo mu wata nakebera ebintu gyasigalayo sente nga zikubuza ofuuza amakootiko olaba mulimu akantu naye ate kati bwe yali egenda muntu okwamala gikola ki gikebera kakati with Museveni's rehabilitating of the country what will they use simanyi kibagenda anti tujja kuddamu ebyo to investigate all the cases bakwate ono bakole batya kakati what was strange nti omukazi oyo Robina yamala emyezi 6 nga mu nyumba yitemuli masanyalaze lwaki anti question kyali kisinga ku mbego wa side because Robina knew that her husband yalina technology the haze yali enyumba ye yagibaginga nga yagiteekamu kamera za buli ngeri being an educated woman ye teyagamba nti mulimu ki amayembe as these people say akasajja kalina amayembe kyamani wafuwera akayi kyamani wafuwe ekyota namawulire ngaagamba akasajja tekalina mayembe akasajja tekalina bidandi mwe munketta nemukubira esimu nemugamba nti bwana Kisekulu omanyi mukwano gwange nti Kisekulu oli wafuwe ekyotera nti abasajja abo bajja ne likoda mwanda we yabakebere mu pajama n'abafuuza mu pajama nasanga mu likoda
anti nga Kasolo abifuna bye bateesa mu meeting Kasolo abifuna kakati ne mugaa nti era meeting gye mwateeseza yabaddemu kyonna kino era Kasolo yagifunye bafungule ennyuma bajja nazo mu nnyuma nga ye tasobola kukkiriza nti mise erina tekinologi ekukwata with your clips. Abasajja bajjana ab'e Kenya baginoonye mashini yababula, abasajja b'e Burundi bajja wano baginoonye yababula, aba military intelligence baginyonza emyaka 6 yababula, emyezi 6. Abalasha ne babagaa nti eyo mashini tugirina tusobola ogibaguza, but it's very expensive. 2, it requires a highly intelligent person gwe mutalina mu ggwanga temumuyina. Kakati okugikukwasa basinzira kakati nkugamba nti ekyo kyabalema okutegeera. Why did this woman, a prominent lawyer, did not have power in his house? She knew tibaawe yamubulyanga ebiri mu nyumba. Being educated n'atega sima yembe ennyumba n'agijjako amasanyalaze. 3, tunuulira in any murder case bakubuulira murder cases, yes, the person who died knows his killers. Omufu yategeera abaamuse. This is why mu Yellow Pocket mu America emunyezo bazijjako yimeji y'omuntu gwasembeyo okulaba emala 24 hours. Yes. Omugenda ne mulowooza nti abatutta amaaso balogo naye baba bagenze kukebera ani gwasembye okulaba abo abasomanga ffe. Yes. A criminal lawyer like Kabega toyinza mukwatira mu murder, amanyi emisango gy'asinze ingredients of murder. Omulamuzi asinzira ku ki? In many cases circumstance evidence. Yes. Ngono omusajja kino ekisajja ekyali ekyawe simanyi kyeyigamba tegawalana kyali tekyasoma ng'omusajja akimanyi tekyasoma nikyesimba kuba kyamanibwa 5. Omusajja najja academic papers zaakyo baamukwata baamutya Luweero. Omusajja yakuba essimu n'akubira mukazi we, tojja kuddamu kundaba, bansudde mu kinnya kya 15 mulimu emisota. Katonda wa naye raba omulamuzi wa Uganda n'akola ekitasoboka. Ekisajja kyali ku bbeiro kikimani kya 5. Yes. Kyalina kyayankwanzi. Yes. Kaakati omulamuzi n'aluulinga ti amusindise ku death. How can you sentence a person to death in absentia? Tekisoboka. Nga babayita n'obayita n'agamba nti gwe beiro yali gimugyeko. Ekisajja bakibuulira kyankwanzi nti omulamuzi asalira omusango okukusinza akusindise ku madda kyatema butemi tikiddangamu kulabika. Nti ebyo bikolawa. Where do you find a judge who can sentence you in absentia? Beebi gyasooka okujjawo ne bakuzaayo. Abalamuzi abamanyi n'okugamba ndi nkusalidde Friday ndikuta ku Monday neneerowooza. Kakati ono omusajja nabagamba timwe Abaganda timubala Sebufu naye bamusiba ngondo. Sebufu ate yali wasi wa bwereere kutwala bintu bye. Era kabukedde kakuba ne kakuba obugagga bwa Sebufu ne kakuba obugagga bwa Sebufu kubaka bwagala buwaabe esivo obugagga bwe babukwata. Sebufu anadda. Kakati ono ate yatomera emmotoka y'omulenzi eyatambula n'agenda mu Akyonde. Ono Akena. Yatta Akena. Omulamuzi yamugamba ki? Omulamuzi bombi yabaluulinga. Yasooka kuluulingako ono mulenzi. Omuwala teyamuluulinga. Lwaki? Anti ayagala ku reaction y'abantu. Amawulire gonna nga magule we yajja kuvaayo. Bajja mmoto. Yatambula n'agenda ne bakuba amawulire nti biriiyo. Buno bumuteeka ku CBS. Era yagundi yali aweza egy'enkoko. Ffe tuba tumanyi. I sit down and analyze. Why has he not sentenced the second accused? He wanted to judge. Nenga amawulire gaguliddwa dda. Ni mafia buli kintu kyonna ekiyingira. Kubanga mwe temulina detector. Your problem you don't have a detector. Tekakati ffe ebyo tubitegeera nti kati noddira omukazi n'omukoponana nti yasse bbaawe. You create a vacuum in the management of assets. Omukazi aba afudde, omusajja mufu, omukazi eyali baddalabira ebintu byabba ate ne famire ozitemamu n'abaana obatemamu
gunojibu nakatabo kankano ka Yellow Times yes manya obubwana obubwanereka obuvubuko bwaleeta mu government yes ngoyo tumwebaze nga minister information yayina okuapprovinga ebirango byonna ebifuluma. They were targeting my magazine. Yes. Nga tewakyali gyenziya kirango kyonna naye olwokuba nina abantu banyi mikwano gyange nabagamba mugifuule feature study gundi era mumpe nabagamba nti omukazi nga yafumbiddwa nga yasigadde ayagala omulenzi we abula bwe basinkana tikisoboka kakati akatabo kankana okalaba magazine yange ekulaga nti basooka ne batwitinga nga muhozi yavuma yeyewererani Bobi Wine ensi yonna nekirowooza bweti nze ayina amagezi mu mutwe nembagamba bano baagala kutta Bobi Wine bawayirize muhozi kubanga baleetawo olutalo wakati awo nti ne bw'olwo wangula situjja kuwa buyinza kakati bano bwe tebabimanyi bano bibabala nti the public is opinionated to believe nti ono yagala okuttaani yagala okutta Bobi Wine era nabagamba nti Bobi Wine tiyagasi gwe bamukuba wanjawulo ali selective kati president okuva lwe yaddira mutabani we n'amuokulya special forces efujjo ly'okuba Bobi Wine bamuweddeko n'helicopter n'akomawo kati because I said that this young man has an obligation ne Museveni alina obligation to protect Bobi Wine kaso yagenda mu America n'abagamba nebavuga toleese muserikale n'omuntu ate nditiraki mwe munoonya okunzita munkuume sijja kujja na musirikale kaso yagenda mu UN n'abagamba nti munkuume mmwe eno magazini yange eri ku luguudo I've survived magazini yange erimaze emyaka mingi eyako yaggalawo n'entwe yako n'obutumbuka kyagaladde bwe buti magazini yange gifulumya buli mwezi eno Yellow Times yange mirundi owa kyenvu Times kitegeeza mirundi this is my magazine nguli musajja kakati mbagamba nti bano abaana baagala kubba bululu bamuhozi ibana ate Museveni yagala okubba obululu ani yagala okubba eno tiimu ye ekulirwa mukoddomi we ng'ekabbira Museveni ng'ekabbira Bobi Wine baagala kuyisamu bantu baabwe era nkubuulira nti bagenda kuwa badiso bagiso ba returning office abaani waliwo ate bwe balina lisiti yaabwe efulumira mu bukedde eyefulumira mu bukedde yaba n'abaana abagala okudominatinga parliament kakati ate Museveni gino emitwalo 3 ge yagenza agaba buli yero sigugaki bya facilitation byabwe era president agabye sente akimanyi nti Museveni his election can be nullified olabe Museveni agaba sente olabe apromisinga abantu ate se emitwalo 3 agagenza yes abantu be what I said that was wrong mwenga mugambye nti 35 billion mugenda ziwa bantu bamwe ate ogana otya Bobi Wine yaba bomuleeta sente ati nkubuulira songa ye Bobi Wine bali badde bambuuza ozijeewa kuba mukazi wange ayinza okuba nga alina papalinsi be bagagga n'agula emmotoka empya if you tell me that ye yagimpadde nga gift I can understand Salisi waka ya descent nisanga ng'ofumbye enkoko na nyama mulimu anzanyira akola omukyala tebabakola malade byakola byevaluatinga akola ki naye olw'obunafu obwavu omusajja yaga nti maama gundi ayiiya no how ayiiya ate waliwo bebatwalira obwiri kati kirizo olina mukoddomiwo ati era kikyo kubanga gwe bazanyira obwerere nga teresiyo nakana ono bwaleeta enkoko lwaki teweebaza kati gwe bazanyira obwerere omanye nti mu bintu by'obwezi bino omukazi ew'omutawaana why omukazi aleeta omwana olubuto olutaluulwo omusajja yajja agendayo nga bwe yagenza akimanziku nasiriira aleetayo omwana mu lubuto taleeta mwana bamusambiremu tolina bwotekikola kyenkubuulira nti obanga okukkiriza obwavu obufuneyo akuzanyiramu gwe bufune bakuzanyiremu naye kitegeere nti ajja kuleeta n'abaana abatali babo nyumba era nze ngenda nempuulya stories oli n'agamba nti omwana omulenzi yakulira bweru n'afunyisa banyina olubuto tabawaawo baba bakizaala mu buzaazi tabawaawo oyinza okusanga mu famire nga mwenna muli bagezi nga mulimu omusiru kale oyo omukati mukkirize n'embizi erina akaana keeryako omukolo ne waliwo ate okugwagwalira ddala
nebulya bonna. Yes, kakati nze mbagamba ti politics ono zikatonda nyambi. Programu zange baziganya niziremerako. Mwe nazifuula ez'abantu. Yes. Ekyokubiri nze sizanyirwako. Nkutunule nimanya nti ojja kutomera. Because I'm not seeing this politics for the first time. Politics ono simulabi bulabi. Ate mwekamba buulire. Pulezidenti waba takoze ku mukoddomi woyo ne banne bono buntu ya pusi baani. Ate mujja kufuna eliminations. Kuba abantu kasita bajja ne bayinvestinga so much. Ne balowooza nti eggwanga lyabo. Waliwo akatambi k'enkubye. Nga bakulagira ddala nti eggwanga lyabo. Kakati gundi alina okugenda gundi ono omusajja yatiddwa omuzanyi w'ebikonde. Pulezidenti yageza n'agamba nti nno babadde bamwetaaga naye nadduka n'attibwa. Naye kyembuuza kankubuulize pulezidenti kyatannamanya. buno obudde bwe tugendamu kakati wakusoma messages nga tuzolekeza omukulu tamu. Naye kamalize nakano naawe kennyini okulonda kulinga genda kulaba mulwadde. Yes. N'okutegeera nti yinza omusanga mulamu kubanga mufu. Badde njogera kwankya nembaga nti Abaganda omukazi tayangaza kukwata suitcase ejjudde kugenda kuzaala bwe musala. Kituufu. Ekyokubiri omulwadde bw'ogenda mujjanjaba tegeera nti eriyo eggwanika. Kiriri kitekubeera ggwanika n'essabo terina ggwanika terina ssabo ddene. Essabo teriba nambyulenzi. Apaana. Kati bokola otya? Obufa bufi. Bo tebalifaalinga wamula. Awugwera. Kakati bwe tuba tugenda mu kulonda zino ennaku ezisigaddeyo zaali badde zakupereperenga bantu baffe. Abagenda okutukuumira. Mitigate against violence. Yes. Admit tibakoze eki nekola ki netambula. Era Abaganda baga nti owempaka akundama ebiri. Abalamuzi abo manya balooya abo babba okukamala mwe temumanyi. Balooya abo obeera ne ttiimu yo ey'abantu bano bannammwe bejensi bano. Akalube kamala okubakuba bakulyako ssente olira ke tusaasaanyiriza. Kati zino ennaku ezisembyeyo abeesimbyewo mwe batundira ebintu byabwe. Abo abasajja bakajajjasi bayinza okugamba omukazi ole batandika muyita mukyalako nalema. Nange temunsera mukisaana. Gwomanyi kibatugamba mukyala. Kakati ne gajja nga geebajjagala bwe gati. Kano akalulu bannange kano akalulu akalulu kabadde keetaagamu miliyoni aga obadde okamaze. Omanyi ssente zitta endala. Kituufu. Omuntu esudde ssente e Kampala atuuka e Masaka n'apangisa mmotoka gyazikeberewo ng'amuvuga mu takisi amuga ne gundi yesulawo n'azisangawo. You lose more. The moment it does not occur to you. Singa tekyali bwe kityo, why do you believe we Christians tumala ennaku nnyanga tetukoze eki? Kakati bano n'abasiraamu bakifunyirwa ki mulimu okufuna. State House will take over amaziika. Bo baagala nnyo okuyamba afudde okusinga ki omulwadde. Kakati bali bafuniramu kyobola n'abagonde bakifunye obubaka obujja na biki so nga babasiraamu baliga tukyali muntu lwaki obeerawo obunywa okole ki kale nabo bitandise olwa profitability ekola ki. Era mbagamba ti akalulu kano katuyambye ennyo tekalina institution gye kalese waggulu ng'eyimiridde. Olaba ne Kakungulu yafiiridde mu kyammotoka. Kakungulu Magiki okuva ku Nuhu Mbogo Kakungulu family ekubiddwa nayo. Ate yakubiddwa nnyo n'ofiirwa muzaata n'ofiirwa Kaliisa n'ofiirwa Sebagala. Yes. Ate owekibuli yakubiddwa nnyo. Owekibuli yakubiddwa nnyo. Take time to recover. Kakati nalabye development emu gye njagala to stress and emphasize. Luwanga yali atomedde naye ate Katonda n'amukomyawo. Okugamba nti akalulu kakongezeeyo. Luwanga we nategeeredde ti Bobi Wine yona alina ba handlers abasayi omanyi Vatikano ekolagana nnyo n'ebitongole ebikuumaddembe ebyo. Luwanga yakomyewo neyehambuling n'agamba mwantegeera naye nga ani ali mu kyaki Bobi Wine namuwa ne Bible. What does it mean? Luwanga has positioned himself in a position where he can negotiate with Bobi Wine if time is needed. Amuli kumpi yabaze kalikyuleeta
yes kakati ate singa ayamba ngaye bwali chairman w'ekibiina kya religious leaders kuba religious leaders nabo balazeemu partisanism balazeemu obugundi ti chairman wammwe bwabagamba ziwa nayisa 88 kubanga this is the first time ekereziya yonna mu Uganda buli wabeddawo okulonda yisa pastoreta yaleetedde ekiwanuka obuzibu abasumba b'ekereziya bonna batuula ne bayisa guidance kati obuzibu tulina nti tulina ekidayisisizi nnya paapa mugezi nnyo ekereziya mu Uganda yagitemamu ebiwayi bina owomu Northern Uganda alowooza bibi owunye emitanga alowooza bibi bonna beetuukira era omwo owa central alowooza bibi n'owettoolo bibi kakati ono ziwa ate ye chairman waabwe ate sakibisopo ate yabagatta ekyo nange ekirabo nga tolina ranka oyinza okubeera nga tolina ranka naye ne bakuwa ekifo nti gwe ssebo oli sagenti naye Museveni yakuwadde nga sagenti talemwa bamwetanga batalebo Betikamya kakati sagenti oli omwe obeera otya minisita ng'ate olina okufuuwa defense kikuleetera ekizibu ye Gaddafi yakikozesanga Gaddafi yagamba nti bwembeera jeno oba Field Marshal nga bamubutu baani baamiri omwana ono sagenti ajja kuwamba gavumenti kuba alaba gaapu nnene eri wakati we ne gavumenti olaba ono ate yekikola professionally ti okufuuka kino genda ekimaka osome toga nti bakuyitako wasoma ne batakupromoting kati ye ekimala kakati Gaddafi yaga nti nze Kanu Gaddafi era ng'omusaala gwafuna gwa Kanu naye ng'eriyo bajjeno n'akomaawo nti nze bungi n'akomaawo kakati Lwanga yalidde ekibiina kino ekyabannaddiini kyalitudde kubanga ate ye owangirikani kyaki Kazimba ye ate ensobi gye yakoze bwe Kazimba alabika alina pressure Kazimba alina pressure toyogedde ng'otuliddemu no you adapt the style of Lwalira. Has Rwanda made any statement during election? Because nobody is pressurizing Rwanda. Rwanda has been here longer than these people. Yalaba Kauma, Yalaba Bani, generation ya. Rwanda talks less. Ulaba Bamurumba Bamaso Mutwe, nga Adus Rwanda again to president now, nga billion in sound. Zigatun de Takaliente, Bazibid de Nakase, never come where is Amaso Mutwe. Never on Sango Bamufana, this set up to run for service. Yawoganidam, Navagam Saja in Rubale, Dubala Kutwala Muchachi Bakubireyo, Urubale wow. You see Rubale, Rubale, Tasola Kutwala Jabana Kubira. Rubale, as well of Girang in Butu Zafa Muchidara. Embuto nezivuga mu kidaala embuto engoma ku mukolo Lubala asobola okusula nakuwanika ku kidaala n'otandika okuzina bwe bati bamubuulirira Lubala bamubuulirira nga abakazi nti bino tubikola n'afuna discipline kakati oyagala omuzukulu anywe emmindi ku mizigo sooka omufunire obugagga afunibwe omusajja omugagga agifuyire ewuwe kakati agifuyire ku mizigo bamuyite omulogo omuga analwambalirawa anakunumba atya ekiro bajja muyita omulogo omuzukulu bamukube kakati Olubala asooka kufuna musajja alina ssente gwalumba gwakuleetera mubeere mumaka gammwe okunumba n'olubugo lwe so therefore kakati oyo Luwalira kakati ate ye Kazimba ate kyabadde waasi nnyo okusinga Kazimba yagambye nti eno gyemuweesa okukuba enkuŋŋaana muddemu muzikube olwa COVID kakati yenga Kazimba tamanyi gyenkuŋŋaana gye baaziganye obuzikuba n'ekkanisa eziriyo baaziggala ekyokubiri ekkanisa bwe baaziggula bamuwa abantu bameka basooka 7 ne baddamu ne bamuwa 2 kakati bayakkiriza ebibiri olwa COVID nakkiriza Jesus mu kkanisa mubeeremu abamusaba 2 Bobi Wine yasinga Jesus amaanyi ate ye bamujimbiddeyo nnyo ye bamujimbye okusinga Lwanga kye yayogedde kakati what they have to do tetuyinaawo naye president si yakolagana akakiiko k'ebyokulonda nga balabye Bobi Wine district ezo zibaweze nga wamaanyi nnyo omusajja yakolaganyira bamafiya bwotegerera bamafiya nti mwebali ono omuvubuka mwali ye element ya sente why do you charge me
mitwalo 4 tulijesa tukava omukolo. Is it a business seminar? Nedda. Kati izo sente za New Vision ijja kugamba nti olwokuba tulina network ababukedde amaani ezo sente ze bagambye akawunti ani agisayiningako, media cancer akawunti ani agisayiningako. Kyetaaga kwetegereza. Baateza abamawulire abava ebweru kati ono omusajja oyo byabakama. Nze bwe namutegeera nti musajja wa mutawaana byabakama. Ye DPP eyawaabira Besigye nti yakwata omukazi mu myaka egyo egiise. Naye bwe bamulonda ku electoral commission okubeera chairman, I expected Besigye to raise this issue. Besigye yasirika. Why? Baali bajja kukimubweyambisa nga blackmail. Bamugobe. Lwaki ekyo tebakirayizinga? The money we were bringing was a DPP who preferred cases against Besigye. I think that is aliyo. Ate zaaliyo kyali kyabusiru. Waliwo lawyer asobola okikola? Tekisoboka. Rape case bakola nti omwana tanaaba. Rape case kitegeeza bruises. Neza ezibaleeta nga wayise emyaka emeka. Kakati ovunaana Besigye rape ng'enkovu zaasigalawo n'enkwaso za Besigye zaasigala mu mukyala nga wayise emyaka emeka. Singa ayina amaanyi agafaanana gatyo, singa Winnie atambula, singa Winnie mukazi we. There's no lawyer. No lawyer could do this. Kakati nze mbabulira ne mbagamba ti waliwo ekiseera mutuula ne mugamba nti naye ani akusobola otukolera ku nsonga zaffe. This is what would preoccupy you. What contingent measures do we have to contain the situation? Good enough president yatuwonya najjawo local defense tagikomyawo. Kubanze nali nti local defense okutta abantu mu kalulu. Ate kati baani abatta? Ani kakati no mu Uganda titufudde bantu. I'm telling you, compared to violent elections. Sendebinga abantu bafudde abaja. Open space like. Anti abafudde abangi mu riot zezita abantu wezoka nti amatabati gaabuse bantu. Naye ogenda ne bagamba nti batemye ebitooke bya gundi tikiriyo. Kabaka ika politics mutunuulize. Ani gwe batemedde ennyumba ye? Taliyo. Muntu kyo bakugamba olaba abana abasajja baali babitandise omusajja we NRM bamukubye omusumaali nababuuza asomerawo nga babiyiza Museveni abawe ssente ne bakwata akawala ka malaaya ne bakwata obuwala 20 ne babuga poliisi buli lwe bukwata ku kayula bwebambe era bwebamba bulijjo bumalaaya babuleeta ngu ne babukwata ku piikapu bwebamba buti mb'omuwala yakunami mb'omusira ne babuuza asaalirawo. These people do things which you cannot understand. Bakwata obuwala bumalaya 20 ne babutwala mu training nga lolo yabo kwewa nga training yakweba ate buvuba mu nsonga bakube n'abapoliisi ekinanka likiri kakati nga buno bukuba woman stupid naked nga temukitegeera mujjukira abakyala abo aba FDC aboyo tulinaawo bwe bajjanga ku parliament ne beekalakaasa ti akakiiko k'ebyokulonda kaveewo awo wekali omanye ekyaliwo akakiiko ka parliament awo wekali ekyapa kiri kimu ekiva eri ku works nekituuka awo ekyapa bagitemamu emirundi eki akakiiko wekali baali baagala kutondawo eno obudde tebutukutte yes kale mwe wembasaasirira nti Alekyamadi yawandiika Great Pond bidiba bye byalimu obutwa oba lyali ddogo erivudde eno byalimu obutwa omutamiivu asobola okufa omwenge omulungi naye ate asobola okufa omulabi wa HGTV mukulu Kiyingi Edward kansala Tubbi Kawala zone 2 nga kabonero meeza kali yesuula Godfrey Kawala zone 2 bannange abasaba kalulu tugenda okuseka anti ebifaananyi ebisigalako tebali abijjako ebifaananyi ebisigalako labe buli omu gwaga nti ensolo kweri kati tulabe gyebadde bannamukuya mwenna mbagaliza ekiseera ekirungi nkusabira bannange omusajja ono mu mutwala amazima nze mweyimiridde omanye omukazi gwolonze mu bbaala ne bwakutta taba na reference point kituufu kyobola bwe tugenda okwegeza tutwala abasajja abakulu okwesigaŋŋana mukulu wange akyogera nnyo ti omwana wange simuwadde ono muwadde gwe musajja mukulu abakulembedde kubanga gwe musajja omukulu anabuzibwako ebyensonga kakati nange mbyobufuzi ndi musajja mukulu mu myaka mpezezza 6 bwe mweyimirira omusajja ono nti banaye mweyimiridde amazima nange temunswaza omusajja anja muno